Omusumbalozi asibujingo akulisizaayo era ne yeebaza abakkiriza bonna abazze mu bungi olunaku olw'eggulo okwetaba mu kusaba okw'enjawulo okwateekeddwa ku Canaan Land okusonda ssente za satellite. Yeebaza Katonda nti olunaku olwa special service abantu bakuŋŋaanye ate bakuŋŋaanyiza ssente. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Asinzidde mu kusaba kuno naawe embalira ya ssente ezaakasondebwawo n'ayongera okwebaza abakkiriza okuwagira emirimu gya Mukama. Omusande tuwenezidde tukuŋŋaanyiza 74,000,000 21,093. Kati bwe tugattako okuva ku ssande nga 11 okutuuka ku wenezidde nga 14. Neziba nga twakuŋŋaanyiza ziri ekikumi mu 11 n'15,493 ne zino ez'ennaku 4,74,219,300 ne tuba nga tukuŋŋaanyizaayo 18,085,000 n'76,213. Ekubira Mukama engalo eza waggulu ddala. Omusumba era akubiriza abakkiriza okwongera okuwaayo emirimu gya Mukama gisobole okutambula obulungi. Tebagenda kujjako satellite wabula tusasuddeyo ezo ze tulina ne tubasaba y'ennaku endala 15. Olwaleero ogenda kubanga obiwulira buwulizi akati gw'awaddeyo naawe abadde tannawaayo abadde aga nti ate ogwo omukisa gundese tuddemu twekwatekwate mu nnaku 15 maaso tujja kuba tumazeeyo. Actually mbasabye omwezi ogw'omunaana gwonna bagutuwe bwe guba guggwako ku lunaku olusembayo tubenga tusobola okusasula ssente. Akungubagidde mukwano gwe Tamale Mirundi n'agamba nti abadde musajja mulambulukufu era n'asaasira aba famire ye. Ntuusa okusaasira kwange era okusaasira kwaffe nga house of prayer eri ab'ennyumba y'omugenzi Tamale Mirundi yavudde mu bulamu bw'ensi eno era nga okuziika kwe kwa ku Sunday. Programu ye eri very clear. Naye omusajja oyo bwe wabaawo kye bayita talanta abadde ayina talanta ate n'agikozesa exhaustively. Asabye n'abakkiriza okusiimanga abo bonna abababeereddewo mu bulamu bwabwe. Olwaleero weekube mu kifuba ng'okyali mulamu, siima b'oteekeddwa okusiima nga bakyawulira, siima b'oteekeddwa okusiima nga bakyawulira. Era muyiga okuba nti ofisa wa akadde n'olambula oyo akola ebyamakulu n'ogenda olaba ku oyo oba n'omukubira akasimu. Ayongedde okubajjukiza okwetekera ekisiibo eky'ennaku 42 ekigenda okutandika ennaku z'omwezi 2 Septemba nga kiyimiridde ku mulamwa ogwa Reclaim and Claim ogututwala obutereevu mu kisaawe Nambole ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogw'Oktoba. Ekisiibo kijja kutandika nga 2 Septemba kigwenge ennaku z'omwezi 13 Oktoba kya nnaku 42 Reclaim and Claim. Katonda ateekwa okuwa bye baakunyagako ate ateekwa okuwa n'ebyo bye yasuubiza. Bya Kintu Ismail, Crossroads TV, Omunnyo.